mwana wa tata, mwana wa daddy. Mubulambu yansini waluwa omuntu gosanga na webu zanti atambula atia. Oluwa obunene n'obuzitowa abeera aliko. Naye waluwa obuziza nti muntu ki akyasinze obunene n'okuzitowa mu byafaayo by'ensi. Olwaleero mu Gaziya Obwongo gwe nkuleetedde, ono si mulala. Omusajja Omumerika, John Brower Minock, ye muntu akyasinze okuzitowa mu byafaayo by'ensi. Yazaalibwa nga 29 omwezi ogw'omwenda, omwaka 1941. Ekyennaku yafiira ku myaka 41 mu mwezi ogw'omwenda 1983. Omusajja ono kuva buto nga munene. Ku myaka 12 gyokka gye yali alina, wano omwana abeera mu kyamusanvu oba kyamukaaga. Ono yalina obuwanvu bwa futi 5 ne inchi 7. Yali azitowa kkiro 133 ku myaka 12. Yagenda okuweza emyaka 22, yalina obuwanvu bwa futi 6 ne inchi 1. Ng'azitowa kkiro 203, zente zisseddume ezaakula ne ziwola zibeera 2. Embeera yasukka obw'omulamuzi okkakkana nga bamuddusiza mu ddwaliro mu mwezi ogw'okusatu 1978 ku myaka 36 ng'otakyasobola kussa. Era omwaka ogwo yamenya likodi y'ensi yonna ey'abafumbo okwesinga obuzito obungi. Yawasa akakyala ka Janet nga ye ali mu kkiro 30 ate nga akakyala kakkiro 5 zokka. Bino bye mugamba nti omuntu gy'akoma okugejja n'amaanyi agawalampa Kirimanjaalo okwesala Ssebo Minock yali sibwali. Ng'alina kkiro 4 n'azaala abaana 2 bonna nga ba bulenzi. Ng'ali mu ddwaliro abasawo bamwekebejja ng'ebitundu 75 ku buli 10 eby'omubiri gwe mazzi meereere. Era basanga olusozi Gambalagala okumutambuza. Baalina okufuna tipa magulu 10 nga n'okumutuuza mu kitanda emabega tewali asobola kumwebagajja. Baayita abazimya moto 19 abamwebagajja okumussa mu kagaali akamuyingiza eddwaliro. Olutalo olulala lwali mu kufuna akatanda mu ddwaliro. Buli ke baaleetanga nga akamenya obulala ng'abugoomya. Baamala kupanga obutanda 2 n'agaŋŋalamu okwo. Era baayita abasajja bakanyama 13 abamussaako. Baagenda okumutwala mu ddwaliro ng'azitowa kkiro 635. Yamala wiiki 16 mu bbanga eryo n'asala kkiro 419. Okuva ku kkiro 635 okuddamu okumupima ng'azitowa kkiro 216. Wabula waayita omwaka gumu ne bamuzza mu ddwaliro mu 1981 ng'azzeemu okuyinjibwa. Olwo nga avudde ku kkiro 216 ng'ate azitowa kkiro 432. Era yamala emyezi 23 okutuusa nga 10 omwezi ogw'omwenda omwaka 1983 n'afa ku myaka 41 mwana wa tata. Mu byafaayo by'ensi eno, John Brower Minock ye muntu akyasinze okuzitowa. Wadde yafiira ku kkiro 432 wabula jjukira yatuukako mu kkiro 635. Kino kitegeeza nti wali ogatta ente zisseddume 6 n'ogattako akayana okuweza obuzito bwe. Muganda wange, mbasibudde.